Deronge na kuzomwezi tano mwezi ogomwenda lweru naku. Ekitongole ekivunaanyizibwa kw'enjigiriza mu ggwanga lwekyalangirira abayizi bonna okuddamu okusoma. Enkya leero abayizi n'abazadde enkoko bagikutte mumwa okuzza abaana ku masomero. Mbifebi enja ulo omutundi bw'ebyabaana ebikozesebwa mu masomero. Na dale wa manyidwe nnyo nga mu kikuubo tutuuse mu nga tulina oyisa kigere olw'abazadde n'abayizi okukeera okujja okwegulira ku bigenda ku masomero. Kyokka newankubadde ng'ebintu byayongezeddwa mu kubeeyi baba bitunda balaajana nga bagamba nti abazadde wadde bangi naye tebagula olw'okutya ebbeeyi ekanamye. Mupaka za motoka na moto sanza abazadde bayayana kwata bifo kulaba na watu saba izi mbude. Tutuse ku masomero ag'enjawulo otusanga nga abasomesa batandise dduka kalabya emirimu gyabwe. Masomero agamu gatandise na kusoma dduwa kyokka amandi tugatuuseeko ng'abakulu b'amasomero n'abavunaanyizibwako bakunganyiza abayizi okubasomera amateeka n'ebiragiro ebigenda okugobererwa mu ttaamu eno. I call upon you to have normal business as hard as possible. This is a promotional term, and as the school administration, we have got a very busy and very serious schedule. Newe wao okusinzira ku mbeera egenda maaso tulinawo abaana olwoliawo abakyali waka nja tuba mukisa guno okubategeeza nti bajje okugenda kabadukanya amasomero wakati buvunaanyizibwa bwabwe nga bazadde okulaba nti babeerawo. Kyokka ewamu gye tutuuseeko y'abayizi mu kibiina obalaba bale nga n'ezimu kumpi nkalu. Abavunaanyizibwa ku masomero gano be twogeddeko nabo bategeeza bati ku nsonga eno. Entandika yo tekinakyamuka bulungi kubanga abaana ba muswaba batono ddala ate abantu balina ebikozi bazze kusoma tebalina bikozesebwa era tuliyinza abaana naye desike ze zikyatulaba essaawa zino okusinga kuba ekonomi ekigambo kyafuuse na kyaluganda twakiganda wazza ebyenfuna bifuukidde abazadde ekizibu. Tusaba abazadde baffe babeere bagumiikiriza Katonda abasaasireyo bambi gye bazinoonyeza abagulirewo emikisa abongereremu bafune ssente ze banaatuwaate abayizi baffe basobole okusoma. Nze William Buyondo ne Yudaya Namyalo ku Bukedde TV 1.